chechuandiko echama ulire chetufromizo lwalero wano ku headquarters eza Uganda Muslim Supreme Council okusinzira ku ebyo ebyafulumidde ku mikutu gy'empuliziganya egy'enjawulo. Uganda Muslim Supreme Council yewala era ewakanya ebyo byonna ebyayogeddwa n'ebirowoozo byonna ebiruubirirwa okutyoboola abalala n'okulwanyisa abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo n'endowooza. Naddala okufaananako n'ebyo ebyafulumidde ku mikutu gy'empuliziganya nga biva ku mukulu amanyiddwa nga Olexus Isma Jaja Ichuli era amanyiddwa nga Ibrahim Tusubira. Uganda Muslim Supreme Council nga bulijjo bwemanyiddwa kitongole eky'emirembe ekitambulira awamu n'abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo n'endowooza naddala wansi w'ekitongole ekya Interreligious Council of Uganda n'ekyo ekya Religion for Peace eky'ensi yonna era nga tugoberera enjigiriza enkulu ennyo ez'Obusiraamu eziruubirira okubeerawo n'emirembe nga ziviira ddala mu kwewaayo eri Katonda mu mirembe n'okubeera nti tutuukiriza emirembe eri ebitonde byonna naddala bantu bannaffe be tuwangala nabo naddala abo ab'enzikiriza ez'enjawulo n'endowooza. Quran mu chapter y'okubiri vaasi ebibiri ataano mu ttaano etugamba teddiini teriimu buwaze. Ate era mu chapter yennyini eyo vaasi ebibiri kinaana mu mukaaga egamba nti Katonda tawaliriza muntu yenna ekyo ky'aba tasobodde. Era n'atulagira mu chapter y'ekkumi n'omukaaga vaasi y'ekikumi abiri mu ttaano tukoole ery'ekkubo lya Mukama Katonda waffe n'amagezi n'obuntu bulamu awamu n'embulirira ennungi era tubeere nga tunyumya ne bannaffe mu ngeri esingako okubeera ennungi. Ku musingi ogwo tukubira abasiraamu bonna omulanga n'abaagazi b'emirembe mu ggwanga lyaffe wano okubeera nga tukuuma era nga tuwa ekitiibwa emirembe n'enfuga ey'amateeka. Era tulabula abavubuka baffe abasiraamu obutettanira ebikolwa eby'ekko n'ebyobutagondera amateeka. Tukubagiza bannaffe abaafiiriddwako abaagala baabwe mu bubenje obwo obwaguddewo olunaku lw'eggulo era n'abo bonna abaakoseddwa abakyali ku ndiri nga tubasabira Omutonzi abasuuse. Tujja kugenda mu maaso n'okusaba Mukama Katonda waffe Allah okubeera nga abukaanya emirembe mu ggwanga lyaffe lino era tusaba omukulembeze w'eggwanga lyaffe Oweekitiibwa His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni okubeera nga addamu okufumiintiriza abavubuka abasiraamu okubawonya ebikolwa ebifaanana ng'ebyekko n'okubeera nga bafunibwa ebintu ebiyimirizaawo obulamu bwabwe obwa bulijjo n'ebyo bivaamu ennyingiza eya buli lunaku kubanga Uganda Muslim Supreme Council eyinza nga bweyimiridde kati obutasobola kutuukiriza nsonga eyo. Tusaba Katonda atusigaze ffenna nga tuli kimu twewale byonna ebiyinza okutwabulula ate tugumiikirize mu ebyo ebiba tebituukiridde bulungi. Nsonga y'abo abateeberezebwa okuba nti be bazizza emisango egyo okukwatibwa ne battibwa ku siini
Ekigambo ekyo ffe ng'Obusiraamu tugamba nti kyandibadde kirungi abantu abo okukwatibwa ne batuusibwa mu mbuga z'amateeka okusobola okulaga ensi obukakafu obuli mu ezo ensonga ezibakwatiddwa. Kubanga oboolyawo bandibanga babadde nabo tebamanyi ki kye baliko obanga bakozeseddwa mu ngeri gye batamanyi. N'olwekyo tusaba nti bonna banaaba basangiddwa nga mu mbeera eyo bakolebweko ng'amateeka bwe gagamba ate nabo baweebwe ekitiibwa kyabwe eky'obuntu okusobola okwewozaako n'okuwulirwa mu ngeri emu oba endala.